kati awo twamala okugazetinga eryafe naffe tutuula wefuula abalonzi naye nga abantu ebigambo biboogerako wano bapi obaabo tujja bakuba jukira witness form zijja na supervisor obwa president nga publika ababukuma okwekutula. Yes, nsanyusa okubalabako n'olwaleero nga bwe nabagamba nti programu eno tugenda kuba twaleetera ebintu ebyenjawulo naye olwaleero tugenda kwawukanamuko katono nnyo ku mboozi zaffe nga twali tuzikola mujjukire programu yaffe emboozi y'amaka naye nina omukyala anoonyeza ankubidde amasimu ebbanga eriwera n'aŋŋamba nkwetaaga omukengufu Pafula nabye njagala twogereko ne ŋŋamba lwaki njema nga already nze nateekawo kino tewabaawo alina ensonga yonna ng'owulira ddala nkulu yandyetaagisiza okwogerako nkoonako oyita mu comment section na biki noba ng'ontuukako ne tulaba engeri gye tuyinza okukwatagana kale ne tubaako bye twogera kale nno omukyalo ono alina ensonga nno nkulu ate nga nsonga yanjawulo nnyo naye nasuse ne ŋŋamba tugiwe obudde tugiwe amatu oba ne producer wange mujjukire tukola ne team wamu eri wamu gye tukola nayo ne baŋŋamba nedda omukyala akkiriza tugende tumusinkane abeeko n'ebyo byayagala otunyonyola kuba badde maze ebbanga nkubira amasimu nga mukenfu nina kyenjagala twogereko nene ŋŋamba lwaki already programu eriwo okulwamu abantu kamunoonyeeko ate tubeeko ne bye twogera kale n'olwaleero tugenda kyukamu katini nnyo naye njagala mukkirize entambula gye tugenda otambulamu kuba ate nekino kye tugenda okukwatako nkakasa nti nno mukyagala nnyo ate mukyetaaga nnyo kubanga kambabuulire kino bwe kikyankalana n'eggwanga likyankalana bunkenke bwe buli mu ggwanga n'ekyo ekibuleesewo kale nno n'olwaleero nkyazizza omukyala nja kukkirizayo kennyini yeeyogereko nga tugenda kwogera ku nsonga kamalemu balaga yeyogereko then bwaneeyogerako namwe ne mulaba mujja kumanya ki kye tugenda okwogerako kale nsanyusa okulaba nnyo kale sebo nange nsanyusa balaba sebo kale nenja kusaba osule ku ddoboozi oyogereko nnyo tusobole okuba nga tukufuna bulungi nnyo weewaawo sebo omukenkufu nange nsanyusa balaba njagala obuulire abalabi baffe amannya go ne gy'ovudde ne profession yo okusooka eyiyo ng'oggyeko eyo ebyo by'oyambadde n'oluvannyuma tugende mu maaso neyanziza nnyo sebo amannya gange nze Nasaka Alice Juwanta ndi mukyala musomesa esebo musomesa by profession kale nga bwe mubulaba bwe yeenaanisa ebyambalo bye ne bw'ayambadde omukyalo ono ankubidde amasimu agawerako nga ŋŋamba omukenkufu eggwanga embeera gye lirimu kakasa ffenna tugiraba era tugimanyi bulungi naŋŋamba naye omanyi akaseera akabaddewo n'ebintu bye tuyiseemu n'engeri gye bikosezzaamu amaka n'amaka bwe gayimiridde n'amaka bwe gaali n'embeera bweri mu ggwanga essaawa y'olwaleero konze simanyi bulungi kati nno njagala kwogera olwaleero ku presiding officer omukyalo ono abadde mu kalulu era abadde presiding officer bwekiri abadde presiding officer naye nga yakulombojjedde ebintu ebibadde mu mulimu guno gwakoze okwata ku matu weewuunya ate n'ogamba gyebiri kale mu buufu omwe tugenda okuba nga tutambulira nyabo mbadde njagala ombuulire kati ate oŋŋambye oli teacher by profession kati ate ojja otya okubeera presiding officer ate era nga tolina bandu kale tusooke tutandikira awo ojja otya okubeera presiding officer otuuke n'okufuna ebyambalo ebyo neyanza nnyo webale nnyo Pafula omukenkufu electoral commission yalangirira bwe yalangirira omwezi ogw'okumi ate nga mu December tuba tuli muki mu luwumula nange nempulira nga mu butuufu nkola ki nsobola nkola application yange nenjitwalayo ku electoral commission mukama nampa omukisa ne banshortlistinga nengenda ku interview ntukola interview twakola paper ekyamazima twali bangi nnyo era ndowooza nga baagala abantu bangi nnyo simanyi ebyabalala oba baayitamu oba baagwa simanyi kuba nze nali ndabanga December ono
sigenda kubanga nkoze ki nga ntudde nina okuwagira eggwanga lyange nina okwagala eggwanga lyange nina oddiweereza nensaba electoral commission neba nungi gyendi nempa omukisa ogwo nensobola okugenda okukola interview nempitamu yeseba omukenkufu nga tetunagenda wala title yo gyendaba presiding officer. First of all mu nkola yaffe FM program yaffe eno twagala nnyo okutambula n'abantu baffe nga bategeera buli kimu. Who is a presiding officer? Era ekigambo ekyo presiding officer kitegeeza ki? Neyanziza nnyo ssebo omukenkufu buli kyobuuza ddala kya bukenkufu. Presiding officer ono yabeera akulira polling station. Presiding officer ono yalaba nti ebyokulonda mu polling station ye bitambudde bulungi. Presiding officer ono ya receiving a material era ekikubulako presiding officer kiba kikakatako. Presiding officer ono takola yekka. Yes. Akwatagana ne banne ayina ba polling assistants. Kati ababa nabo baba bamuyambako okujuza ebimu ebibeera byetaagisa okukola bwe muti omubeera mukolagana. Ate ku mulundi guno kyabadde kirungi nti twabaddeko n'omulala ow'ebyuma operator nga naye tukwatagana naye BVVK yo yabadde operator nga naye tukwatagana ki naye esimu. Mu buufuno obwo omukyala ono ankubidde amasimu ng'era agamba alina byagala twogereko n'eggwanga emanyi. Mu bimu ku byadda nankoonako anyumiriza olugendo olubaddewo okufuna ekifo ekyo. Wana tumulabanga ebintu ebyokusaaga ne wano nakakasiriza nange nti eggwanga ddala lirayi kati liri emirimu kuba tutuuka gye baali bagendanga enkuyanja y'abantu ekoze eki wekirisebo kubanga njagala osooka onsiigira ekifaananyi ekyo nti byali just kuwandiika buwandiisi mwali abantu 2-3 kyali kitya kuba selection eyo okujja okubeerawo abantu ddala waali 5 nti baali babeegayirira bwegayirizi kyali kitya omukenkufu kiri nga wakiraba kyali kibi nnyo kuba twasukka nitukola interview nga tulinga abantu 5 5 twakolera kuba kati nze ndi nakolera Masajja Umeya naye nga classes zonna kankugamba okuva ku P1 paka ku P7 fenna tujjudde awo nituvaawo ogwo mutendera ntugumala ne tudda ku mutendera ogwokubiri bintu nno byali byakuyisa mu mitendera ne tudda ku gwokubiri ogwo gwe batuyita ogwo ate ntugenda ate era ekitende era okututradinga bino ebintu kubanga naffe twali tubiwulira buwulizi naye ng'olina okigenderamu ddala n'okinyikira ddala n'obeera nga woona okikola ne tudda ekitende ate ekitende eyo yo waali wazibu nnyo kuba oba ate eyo batwali bameka simayina kumanya kubanga kitende sesi nene nnyo nga bw'ogiraba naye nga ffenna muntu ku muntu awo batutraininga mukama n'atusaasira ne batuwa appointment letter ne batuwa omulimu. Manyi we musinga okwagalamu abali waneeno we wano mugamba ba polling assistants babuza DR forms ba polling assistants batunda DR forms ba polling assistants jukira polling assistant kumpi ya governing that polling station, isn't it so? Yes, the presiding officer governs the polling station. Yenyini kati wano we wali embeera era abasinga ano bedda abangamba gye mwagala okutegera ti ba polling assistants bano we batonze DR forms ba polling assistants bano we bakyankalanyiza obululu bwaffe ba polling assistants baneeno be bakoze bino byonna jjukira baba obuyinza bungi nnyo ku polling stations ezo ng'ogyeko wano tuwambudde ba polling constables abo ababeerawo basajja batto naye awo wennyini we mubadde n'ebibuuzo we ngenda okujja tutandike kansooke tuwumulemu kaddakika katiri nnyo tutandikira yes mukulika eyo nnyo mubulango w'abakama baffe nga bwe nabaganya tukyagenda mu maaso n'ensonga eno ng'eri sensitive mukyalo ono yampita naŋŋamba omukenvu kufu nkwetaaga mbeeko ebintu byenjogera oba byennyumiriza abantu kubanga embeera eno ekyankalanyiza amaka g'abantu bangi actually ekankagiza n'eggwanga ddala kuba n'eggwanga n'essaawa eno terina bakola ki naye tukyayogera ku mbeera eyaliwo eyo
ng'abantu bangi mwine endowooza ez'enjawulo, abamu boogera kino abalala boogera kiri, ng'abamu ŋŋamba ba presiding officers abo be babadde abazibu ennyo, ba presiding officers abo batunze DR forms, ba presiding officers abo oli waafunye 10 ne babongerako 0 ne buba 10, waafunye 13 mbu bongerako 0, oba zirevaawa. Naye ekirungi ndi ne presiding officer njagala onnyonnyole ku ekyo abantu kye balina. Tugende mu maaso. Omukenkufu wadde oyagala wali naye nsaba nsooke nkuddize. Nsinze abalabi baffe n'abagoberezi baffe. Omukenkufu nsaba nkuzzeeyo Kemega. Mu butuufu obunkeeke bwali bungi nnyo nti n'abaana abasinga baagaana okukola ate nga bayitamu bulungi naye ng'obunkeeke bw'amaanyi. Obunkenke buno bubaddewo ddi? Bubaddewo ku lunaku lwennyini, bubaddewo ddi? Obunkenke obwogezaako ekiro ekikeesa eky'e15 ekyo. Eky'e14. Eky'e15 eky'e14 nti ebiro bibiri. Tulina eky'e15 twali tumaze kulonda. Waliwo eky'e14 nga tetunnaba kulonda. Kati kiriwa ky'otunyumiza? Ekyo ekiro eky'e14 ekitwala 15. Ekitwala 15. Yes. Kubanga watuukanga ku station ng'abaana bakuwadde ba PA tebazze. Bivike tazze. Agamba batugamba bagenda bakuba bagenda bookya. Omwana n'agamba nze sookyebwa nze sikuyibwa. N'otuuka ng'oyimiridde wot otuuse ku station olubu bwomu. Supervisor omukubira agamba wakutte bubi abaana bo. Byaliwo ebyo abantu okutiisatiisa abantu. Anyway, eggwanga nga ligenda mu kulonda simanyi lwaki embeera eyo ebeerawo, naye tujja kusaba era abakulembeze baffe abatwala nti ekyo tukitunuulire nnyo. Okutiisatiisa n'okkangakanga kubeerawo kungi nnyo mu bantu. Ne kutuuka ate already naye kubalondesa nayo kituuka. Kituukira ddala. Ate ffe tuba kubanga bakugamba buli kyokola kusibwa. Nyingira komera eri obwereere. Lindako obunkenke bw'oŋŋamba bwa buva mu Electoral Commission, buva mu bantu ffeeno. Electoral Commission ye bakkiriya. Etugamba obukuumi butuwadde. Naye abantu bennyini. Abantu olwaleero babadde bakambwe nnyo. Nga buli muntu akugamba gwe abaana abatoototo okuleka nga ffe kati ffe twamanyi ffe tuli bantu bakulu oguma naye abaana abato be baali batuwadde omwana n'aleka ngo toyina anaakubeerera kukuuma toyina anaakuyamba bonna buli gwe bakuwadde akoze eki. Abamu bazadde baabwe batidde abazadde baabwe olwatuuka ogenze mu ebyo ebintu birimu okusibwa birimu okukola ki bwe kiri bannaage presiding officer ye bannaage mulimu ogwo mu butuufu twandibadde batwetaagana miliyoni ground mwe mubeera mu bantu bano bantu bakambwe bantu bavuma abantu babadde bakaawo nnyo nga buli kyokwatako. Ki ekibadde kireetera abantu okuba n'embeera eyo ey'obukaawo kiki? Abantu kubanga simanyi butabaamu na ssuubi mu bye bagenda kulonda kiki lwaki abantu badde bakaawo oba badde baagala nnyo akalulu kaabwe? Abantu balabika baagadde nnyo ensi yaabwe. Ensi yaabwe si kalulu kaabwe. Ensi yaabwe kubanga ensi yaabwe nga bagina bwe baagadde ensi yaabwe nga ndowooza bayina okukuuma ki ebintu byabwe n'ensi yaabwe. Tuwulidde ne ba politicians ababaddewo ababaddemu ate nga bagamba bwe mumala okukalonda mukakuume ng'ate olula the other side of the government bwe mumala okulonda muddewa. Kakati ndowooza that tension actually yajja neetuuka ne mu abalondesa. Kokano akalulu kano mu butuufu. Yes, kati nze njagala onnyumirize that eve kakati oba kale eve eyo gimazeeko then tutuuka ku that 15th day of the election. Byali bitya ng'ati weerabira nti abantu bange kye baasinze okwagala okumanya ze DR forms ezo nga batugamba nti you the presiding officers mwakyankalanyanga DR forms z'abantu abo. Naye actually yes tugenda tutuukayo then tutuuse ku that 15th day of Jan. Akalulu konna kano bwe tuzze tulonda emirundi bubadde ne tempo yeemu oba kali ke kaasingako? Mukenkufu kano akaluluko kampitiriddeko. Kaliwa tubadde n'obululu bungi bano bakina pulezidenti yatugulirawo omukenkufu. Baatugamba policy tuzigula at 7 tutandika okulonda at 7 naye ffe tubeerewo ku ssaawa 10. Omukenkufu nagenda okutuuka ku senta ku ssaawa 11 ng'abantu we bali
olunaku olwo lutandika otya lwenjagala gwe wampise okujja okunyumiriza abantu byoyiseemu kati bw'oba gwe wampise njagala ombuulira olunaku olwo lutandika otya olunaku olwo lwennyini olwa 15 kati lwe tuwogerako mu bulamu olutandika otya awo enjagala omukenkufu olunaku olwo lwanteeka ku bunkenkenze mwennyini nsituka neetegeka ngenda ku senta osituka ssaawa mmeka nazuukuka ssaawa 10 nenaaba kubanga ffe baali batugambye ssaawa 10:15 mulina okuba nga mukoze ki nga mutuuse mukenkufu nali ŋŋamba nti nkedde ng'anfuna booda omwana wa booda namugamba olina okusula ng'onkuumye bwe zaawera ssaawa 11 namukubira namugamba oliriddawa nina omupangisa wange awo wa booda nga naye teyali mubi zaali ziwera 11 ng'atuuse nga nvuga nali siri wala nnyo ne polling station nga ntuuse awo enamasuba bwe natuukawo omukenkufu nga ninga nzaakeereye ng'abantu batuuse dda nnyo abalonzi baatuuka saana kuba nze natuukawo 11:15 naye nasanga nga balinga 10 abaamaze dda okutuuka baagala okuverifyinga akalulu nga bonna bana bagamba ba witness naye omukenkufu akaluuka ko kabadde kazi ng'abantu bakaawo boogera ebigambo binene biti nki ekiboogeza olwo nga equipments ze mwetaaga okukozesa zaali zimaze otuuka oba kubanga tubaddeko n'ebigambo bye tuzze tuula in this election nti weekanga oŋŋambe wakoledde in Wakiso district was it Wakiso district yes tubadde tuulira ebimu nti Wakiso district ebitundu ebimu obubox ebikozesebwa byatuukanga leeti kyokka ng'ate ekyewunyisa ebyekabongo nti byatuuka on time gwe essaawa ze mu watuukirako awo olwo byaliwo ebiri nze wentuukira 11:15 nga tebinnatuuka naye nga nina okutegeka gazette yange kati mba ndi awo nga mbeeraawo n'abalonzi nga baŋŋamba ffe tulondera wano kubanze eyange nange nali nga ngimanyi naye ng'ebintu byaffe tebinakola nga nfuna desiki nga ntegeka bulungi ntegeka ne bannange ntegeka olwo nfunyeyo abalala bali baatidde babagambe bagenda bakuba nkubidde supervisor mugambe ngenda kukola omu supervisor nyongeddeyo abalala ampeerezaayo tutegese tumaze okutegeka tubadde awo nga tutudde naffe kati awo twamala okugazetinga eryaffe nga naffe tutuula twefuula abalonzi naye nga abantu ebigambo biboogerako wano bapi obaabo tujja bakuba ku bwereere ate nga bagenda bakubira ki ekiboogeza nti bagenda bakuba nga naffe tetumanyi nga naffe ngamba bannaffe tugira tusirika jjukira uniforms zino twasula nazo zirina okugira muki mu black box yaffe nga naffe tutuula twefuula abalonzi nga tutuula abasajja nga bakambuwala saawa olwo bugenderera ziweze 12 olwo zigenda zituuseemu mumateeka nti mumateeka okulonda kwalina saawe nga bagamba baani abalondesa wano ewange we nali nkola era tusirika kya abantu bebeetooloddewo abantu nkugambye bali 10 ffe tuli aba 5 ffe twetuuzizza obunkenke mutandisa obbulo zaako kuba twali twambadde naye nga twambadde zino uniforms zino electoral commission naye ndowooza ne betususpectinga nti bateekwa okuba bano balabika bagenda okulondesa ewezeemu sajja bakambuwadde mwe mulabika kati olwo nno obudde buteeredde ddala olwo tulabikira ddala mu masaati gammwe aga white olwo tuli bwe tuti n'obukofiira mwe bannyabo zino ssaawa mmeka tusirise omanyi electoral commission batugamba mukama waffe yatugamba sirika tuyogere ekigambo neki abantu batandise okuyomba bayomba mwe tugenda bambula ate tugamba ati ffe twalese obululu ate babambulira ki bali abantu gambye nze bwe nalondesa katonda nampa ekisa ekirala n'atuusa ku mwaka guli siddawo bali abantu
ebintu byabo byonna byabukawo naye gwe olina genda mpola ojja mpola toddamu njukira mwafuna training twagifuna naye training netuyitako sawa emu sawa bbiri kyatu kikola obubi ebintu biruddeyo kubanga singa byali bizze ne bagenda biri balina kye bateeka mu buuma kati olwo byebigambo ebiva mu mulina kye muteeka mu buuma kife tutudde 3 4 ziba ziwera nnyo ekitundu ekimotoka kijja kireeta ebintu nakulabira abantu nnya kitundu ekimotoka kireeta ebintu abantu batandise okukola ki okwekyanga awo wenyini kati nnyo katusooke tuwumulemu kati nnyo tuvaawo ng'ekimotoka kituuse kireese ebintu abantu batandise okwekyanga boogera bisongovu okulonda baadde bakusuubira ssaawa emu tebalina bakulonda saa ziweze nnya n'ekitundu ekimotoka bwe kituuka awo wonna tunyumya ku mboozi eyaliwo mu kalulu ka 2026 ak'okulonda pulezidenti wendi omukenkufu temumye tukomye ng'ekimotoka bwekiti kituuse saa ziri mu nnya kitundu ekimotoka kyakatuuka ekireese equipments ezigenda okukozesebwa mu kulonda abantu jjukira ng'omukyala Nasaka Aiswada atunyonnyola atugamba abantu batandise okwerya omugujju kubanga jjukira okulonda ffenna twali tukimanyi nti kutandika ssaawa emu n'eziweze nnya kitundu tebannatandika kulonda embeera eri bwetyo njagala atandike tunyumiriza nga tuvudde awo ekimotoka kituuse okuyaayaana kuli kutya okw'abantu okulaba nga bokisi zivaayo tutandika okulonda tugende mu maaso emmotoka lwatuuka mukama n'atusaasira ne badduka nga bagenda ku mmotoka ate abantu ffe ne tutambula mpola nga bba abantu buli kyebakola bakikoza maanyi security yaliwo naye twalina baana bato ba constables nganzo n'omumwe singa omugamba goba abantu agamba abantu wawe batabuka abantu batabuka naye ze nali nga njogera naye ze constable wange naye mukazi yali mukazi muwala muto awo bagyeko box batugiddeko black box tugitegde zonna tuzitadde wansi kubanga ffe twali tulonda nga tulina polling station 7 zonna bazitadde wansi jjukira twasuze tumanyi woogenda okukola ki okulondera nze jeye yange tutaddeko transparent boxes mwe tusuula tumaze okuteekako transparent boxes zaffe ezo tubitadde awo kati tubisitudde naye abantu baalinga batuyamba ne tugamba owaayi bayinza okubba boxi y'abendi naye ne tugamba ne tuguma bakozesa bwangu babaga obudde abayiseeko dda abasajja batusitulidde boxi eya black bagitutte gye bagenda okulondera transparent box bazitutte batugambe kati mutandike tugambye jjukira tuli polling station 7 awo tulina okwekunga ffe nga ba PO otandise osumuludde nange nsumuludde abasajja nga batugamba jjukira witness form zijja na supervisor azituwadde ezo bazijjuza nga tetumanyi ba witness abo kyokka jjukira bano batugambe 10 alina okubeera abaffe baali 10 nga bonna bagamba tuweetulu bonna baagala kuteeka mu gazetted area abantu simanyi baagadde ensi yaabwe mubajja mutya mu is it how do you call it yes the gazetted area mubajja mbatya ate badde ffe ekyatukola obulungi waliwo supervisor omukulu constable ono constable wange nga tabasobola nange sibasobola abantu bonna bali mu gazetted area bagamba bonna ba witness kyokka nga ate bo balina okubeerako emabega abantu bakedde dda ssaawa 10 abantu baagala akalulu kaabwe awo tuyise omusirikale aze abaddeeyo tusigaze 10 bano bawandiisi bagambe tukatandika kati ate ne 10 erimala nga tulisimbisa layini olwo tugudde 10 limaze okuwandiika witness form yaffe ngikutte ngitadde muno kuba bayinza ate nayo ginzibako olwo buno mubufuna ddi obwenda buno mwambala nga buno tunabufuna ate abo buli mu black box already kati mumaze okugazeti kati ndi bwenti yes ogazeti nze area yo
na ba witness ate weno form ya witness teba mu yo teba mu black box kubanga je tutandisa kati nkutte black box obuzibu bwali ku black box ngitadde ku table waggulu bagambye togula siiru ezo tozigutula ate lwaki tebagala zikutwa simwe mu abantu berisa bayimbe nyini bebemaliranga obudde abantu bakambwe kati nze ng'omusomesa nga ndoba kulinga nga wono eri yali class ey'abalalu how do you handle that class kati nga ninoba handlinga ng'abaana bensomesa tukutte nagamba siiru sinagikuba kifaananyi ono si kubanga buli kwoleeta chaos nesinemu chaos akasasambagiro mu polling station yo kati awo nsumuludde mbagambe bannange bawitness ye bali abantu boogera nnyo bali abalala abangi ennyo ajeje boogera owuliranga tugambye nedda kati tewali kwonoona budde witness mulabye box muzirabye nsibe sumulule sinsimulule tukutudde seal siiru ezo jukira tulina ziwandiika naffe nzitadde nalinda bbaaga yange baŋŋambe gijjeewo eyo nange ŋŋambe wayi kambawo ekitiibwa kyabwe ngitadde amabbali olwo mugyeyo black box mugiteeseewo yerimu ebintu byonna eno box enjeru mugikunkumudde box enjeru tusooka nti eno black box erimu buli kimu bino n'ebyambalo bibala ki nzigyemu ekyange nkyambadde mpadde operator wange mpadde kubanga ku box kuli ku mmotoka kwe kagira n'obuuma bivike mashini zaffe kati ffe ng'olumwema tumanyi bukola kubanga we twali mu training ne ba operator nga bukola operator muwadde mugambe sayininga akuuma kabendi tugenze nziguddewo bulungi muwadde eploni naye ayambale katwambale twerage olwo controllinga kakati gundi yeeyo kati nzigyemu balaze obululu so ekitegeeza awamu etugamba nti okulonda kwatandika leeti naffe abantu twalinamuko kituufu akantu kuba ffe singa bwe bwagiraawo ne tukolerawo naye abantu nga bazibu ate nga baffe baatugamba you cool down gw'olina kuba wansi bo be bagezi bo tumaze tuggyemu nzigyemu mbalabiza obululu tebuwera buli omu ayagala no bukwatako ffe twabadde ba witness tulina obu witnessingira ddala nzigyemu oba president obuli bwa president mbutadde wala babubaze buli omu ayagala kukwata ku kyekibi ono owa pata endala takkiriza ono owa pata endala takkiriza ono nangamba kati tuli kuki abantu 8 ekyanyamba 3 tebaleeta ba agent tebaaliwo ku station yo kati abo nembumala bwa president buluwa obutadde wabuteeke wano tubulabe obwa president nga bobulika ababukuuma okwekutula nzigyemu oba MP baŋŋambya nabo babulabye naye ngaobwo bwe tebwatumenya nnyo nga buno nzigyemu obwo abakyala obwo nabo tebwatumenya bati baŋŋambye buteekewa nzigyemu forms zino DRR forms zibeera mu bululu mbabalidde transparent forms buli kimu nkiggyemu kati awo mbagamba mutegedde kuba baatugamba tewali kintu kirina kubeera bweru kyonna kirimu kubeera mu box eya black mbizizaamu kyokka abantu bano okumanya nga bazibu nnyo transparent box era nga woowulya transparent kirabika kirabika bulungi ogikunkwata n'ogijjako ekisaanika n'ogikunkumula ne bagamba kunkumula se tetulaba waliwo byokutte n'ogamba ate box yiyo ate ntaddemu ki eyo tugimaze tugisibye eriwo eneeba ey'aba president n'obagamba sebo yeeno gisibe mujongere twagisiba siiru ezo eri olweggulo ku nkya nga tugenda okutandika kyokka tulina ogisumulula wabula abalonzi abo
awo akalulu ne mukateekateeka ne mutandika okulonda. Awo ne tutandika zonna tumala zisiba 3. 3 okulonda okwo olwo beefuga nga batandise okulonda. Ba witness bano be basooka. Kati tutandika mbagamba ba witness bakkiriza bonna bazze mu bakola bulungi ba witness bakola naye nga waliwo bana ekinaana kino owulira ng'ekigenda okugwira olwo essaawa ziweze 5. olwo tuli mu 5 naye beerisiza ebintu byazanya ekitundu singa twakoleddewo naye nga bazibu ne mutanzalika zaali ziyiseemukko olwo mutandise okulonda tutandise abantu batandise olwo they cooperate awo baba bulungi okulonda ate tukati tutandise nze nga mmanyi nze kubanga nze nga presiding officer manyi obuuma buki bulamu kubanga obuuma tubadde tubukozesa ekitende mu training kakati oleeta mboozi ya buuma nga anti tugenda kulonda kubanga batugamba tewali tusooka ne scanning obutabo QR codes machine tusooka ne tuopeninga machine operator atekako ID ye nange PO ne tugula kati olwo ne tugenda tutandika nno olwo mugambye teekako ataddeko egaanyi tugambe kiki kwate yange teekamu eyo neyange egaanyi kyokka pressure neddamu ndi muwawa kiso mu bantu wali eri kati awo olwo kiri ku nze obudde buyise nze manye yaffe yeekoze eki ye rejectings kati awo nebulula mpolampola neŋŋenda ku section endala neŋŋamba operator wange kuuma obululu bwe operator ŋŋende buuze olwo nkubire operator waffe chairman tuukako ewabanna kuba totambula baba bagamba kati ogenze kola ki olina byokimye bali abantu balinga abagamba nti obululu obuteeka oba mu ngalo bulina magic oba butini nnyo ntambudde ngenzeko kuwaba neighbor tineyaffe egaanyi nowo neighbor wange agenze wa machine egaanyi naye mujjukire tuli mu mbeera y'abantu nga badde atunyonyola abantu abalera obudde abaleekaana abakola ki abaagala akalulu kaabwe ekyo ekiddirira awo embeera tetabuse embeera eteredde kulonda kugenze mu maaso kati ni nnyo katujje tubadde awo obuuma bukoze eki obuuma bwekyanza buganye bayingizaamu ebinku mu ndangamuntu byonna nga bwe babyogedde obuuma bwekyanza naye abantu mujjukire ku layini bajjudde baakedde saako baagala kulonda mukulembeze waabwe awo bwe tubadde kati bwe ntuukako ewa neighbor nga nakyo tekikola ate nga ne neighbor agenze kalala nga naye alowooza akakeeke kaki paka bwe baatugamba supervisor yakubira omu n'abagamba mujje mu register mutandike register communication yava ku gundi electoral commission abantu ate ne batuvuma butwo abantu nga buli kye tukola bavuma ne tubagamba naye tukole mwalese bwaki nga tukwata kuuma kabende nga tukaza mu box nga tubusibirawo ng'abantu tebaagala kulaba ku mashini eyo register ekyatuyamba nga register abantu nga mwebali obwo okulonda kwayanguwa awo okulonda ne kutandika smoothly nga kwanguwa ng'abantu mwebali abantu nga mwebali ne tumala 10 lino ne tudda ku kiri 8 abantu ffe boolaba ne biscuit gwabi ne soda tetwabinywa ayina nakwogera ku kintu era ne electoral commission nabbwe lwaki ebabawa bu biscuit nze ebintu bino electoral commission teriyo mmere esinga kawunda babawa bu biscuit bino oba bwa 2 ne kasoda kale tugende mu maaso actually katono nnyo tetwanywa ne soda wakulonda ne kutambula ne biscuit waffe ng'abantu bajja abantu baali akalulu ka president baakalonda muntu ku muntu tutambudde ziweze ssaawa 10 kati jjukira ffe baatusomesanga ffe tulina ekikwate kyaffe ti ssaawa 10 police tukola ki tuzigala ne tusooka ntubeerako awo katwalira tuli awo ate ne supervisor waffe n'atugamba twongereyo essaawa emu kubanga twatandise leeti already actually it was countrywide nali manyi kyali waffe kyali kiri announced abantu nga beeyongera nze bannange mbabuulire
kali akalulu sikalabangako ak'omulundi guno aka president 226 abantu balonda abantu constable 11 yaffe ewera jukira nga bwe nkugambe constable waffe yali muwala muto nnyo asimbye emabega ewooyo asembyeyo last voter waffe bagamba nti obudde baali batwongezaayo last constable waffe ng'ayimirira agenda naye ate ng'abantu bajja emabega wa constable anti olwo mu mateeka tebakkiriza era kati abo bo tetwabafaako nga be bamanyi ebyabwe constable waffe atambula ne last voter jukira last voter alina okuwandika ku witness form yaffe nga tumufuna nga tubagamba naye esaawa zaaweze dda constable temumulaba nga tubeegayirira constable naye akyatuyambamu awo ne bano bannaabwe baali babagamba nedda mutuuse eki late awo tukamala tuyingidde process y'okukabala awo tukabala tukajjayo bagamba box ya president eriwa era tuzzeemu tubagambye yiino eya MP eriwa abo bokka nga babiri beetaaga ennyo omukyala ono o MP woman MP nga ye tebamulwanira nnyo box ye tuteekawo tutandika okubala tusootinga bali ate nnyo empisa eri wali tewali kuleekaana bino bye baleekaana nga beekozeemu omulimu tusootinga wetwakamala kasootinga nga tukabala era buli omu tumubalira obwe nga tubuwandiikako tumubalira obwe nga nga tubuteeka mu bokisi yaffe netubusandikirako kati nga tudda kuki tuddayo tujuze forms zino abantu baali batyawo ekyo kyensinga okwagala eky'abantu nga mumaze okubala ku beno waŋŋambye gye tutandikidde olunaku ku makya abantu nga bakambwe then okulonda ne kutandika n'oŋŋamba ne bakkakkana abula ne bayiika mu bungi balonde omukulembeze waabwe kakati eno tutuuse tukabaze tutandise okukabala obuuma twabuvuddeko ku electoral commission yali yatugamba ne wano nga tugenda otandika okubala akalulu tulina okuddamu okuverifyinga buli kalulu akagenda okubalibwa n'eyo process yonna yali tekyaliwo olwa machine ezaali ziri down kati then tutuuse wano okukabala reaction y'abantu awo gye njagala bakyali bakaawo nga bali oba abantu bano ndowooza beeyongera namu ng'oggyeko bali abalala bali eri nga commission yatugamba bali was it 20 meters away from the polling buli eyalo ebyo tobibagamba yakomawo obululu bwonna baabo obugazete lyanga byo tebiriimu constable wange ayimiridde abantu sorting basooka ne bantunuulira nensootinga kagundi nga bali peaceful nga biri peaceful sorting tebantawa kati tutandise okubala nga bwe mumanyi bagamba tulage ng'essanyu lyabwe tulage ate president waabwe yawangula nga buli kamu eboxi nga balinga abagitaddemu bonna nga bwembalaga bwe babala bwe bekkakkanya bwe baŋŋamba katulage nange neŋŋamba kambalaga akalulu kaabwe kakyuse bwe bagamba kati twagala lino erinnya kubanga saagala keesi yonna nze nga gye baagala erinnya lyabwe lyembawa bye boogera bye baagala byonna kati awo tumaliriza obuzibu abwo tubutigase bulungi tugenda okujuza mudyala omutabwana bugwavi nga buli omu yeefudde agenti buli omu tavaawo kyokka abantu bangi bandeekanira enjala ennuma kwegamba neŋŋamba akole ntya constable wange nemugamba kubagoba kati abamu tusigaze ba witness nga buli omu agamba witness banywedde omwenge bannange ekyali ene waffe wa kiso kyali kizibu tutaddeko tuwandiise foomu zize nnyingi tuziwandiise bantu be bajaganya enjala etuluma batuleekanira emitwe gituluma twatuli awo ng'emmotoka ezze ate emmotoka naye bukuŋŋaanya etuuka leeti jjukira nze nga PO bannange ntuba PO bambi mubawenga ku bukuumi
nsaba ku bukuumi bannaye ba PO baba bakulu nnyo ku station. Tovaawo n'oleka bokisi zo paka ku poliisi. So mukola byonna mumaliriza ebyammwe akalulu mukatwala. PO akomawa? PO akoma ku poliisi. Yes. Gye twabute. Olwo ziri ssaawa mmeka? Olwo tuli mu ssaawa 6 ogw'ekiro. Bwe walidde onkubira wansaba nnyo njagala gye nkunyumirize ku mboozi ki ekikulu ennyo kiwali oyagala okusharinga naffe kuba ino puroguramu eyaffe tusinga nnyo era abalabe bange mu nsonyiwamu Katonda ebadde nnyo ebiri ku mboozi z'amaka naye bwe wankubira nonnemerako noŋŋaanyi nandyagadde mbeeko ne byensharinga naawe omukenfu kiki lwaki? Nga bw'omanyi nti nno wavudde waka omusajja eri omusajja waka vaawo samba awaka navaawo saawa 10 nazuuka 10 sitegese kya misana n'ogenda n'okola ye omusajja akusuubira nti mu ssaawa emu ojja kuba okoze ki okuba wane namasuba nawanewa saawa 11 kale from 11 saa 12 emu awo at least oba okomye ye tamanyi mpapula ze mujjuza obungi bwazo bannange tutambula obudde bugenda nange nno omutima gutandise okunkuba mubimaliriza byonna saa 6 nina okutambula okudde waka omusajja akimanyi nti iyo okuva wano nawali oyinza okutuuka saa 6 ye tamanyi nga bwemukola ki bwe mubigenda mukuba emitendera gyabyo otuuka azimbye yenna agamba olimba ate ekibi nga bana abalala batandise dde okulangirira ebimu ng'agamba mumutya owedda mukola ki. So mu bufunze nti oyagala kubira ki gavumenti mulanga nti ba presiding officer in the next election babeeko engeri y'enjawulo gye babakwatamu ku security nti wakifunamu buzibu ki ku security kubanga ova kati nze nali ntwala mu kikajjo kati okuva mu kikajjo eyo okudda gye wali obeera gye nali mbeera mu butuufu kyampaamu obusibu transport jjukira nti lwali lunaku lwakulonda n'abaali bakulabye ng'olondesa n'abaali bandebye nga nnondesa ng'ate bawulira abaabwe bwe balonze si be bayiseemu balowooza nti bwobirangi n'olw'ensonga eyo badde nsaba PO aweebwenga obukuumi obw'enjawulo okuva waakoledde paka wa gy'abeera kubanga y'ensonga yonna ka polling station kaabakoze ki. Obubaka mutegedde bulungi naye okwongera okubuttaanyaamuko katono bakama bange ayinza okuba omukyala atyamu naye tukkirize nammwe abatulaba bange presiding office ono aba n'obuvunaanyizibwa bunene nnyo ku lunaku olwo olw'okulonda tujjukire nti bano ba PO oba gwe tuyita presiding officer be babeera ku stations zaffe wano we tulondera nti oyo gwe mulaba abeera awo kati abantu balina endowooza nga emuze mu mpandiikira messages enyingi ez'enjawulo abantu baba n'endowooza ezigamba nti ono PO presiding officer bamulabye yabadde avunaanyizibwa kalulu konna ti oba oli awo omuntu we gw'abadde ayagala okuwangula bw'atawangula akitwala nti oba PO n'alina engeri gye yakozeemu oba dyala n'azikyankalanya oba n'akola ki naye ng'ate bambi okusinziira bwe njogeddemu n'omukyalo ono presiding officer talina kintu kyonna kyayinza kukwatako nakutaataaganya kubanga jjukira abeegentisi bammwe babeerawo na biki byonna ate nga n'obuvunaanyizibwa obw'okulangirira ani awangudde jjukira si bwabwe bwaba returning officers kale mu kyo kyabadde asinga okwogera n'okugamba gavumenti nti mutunulire ensonga eno nga nkulu nnyo timujjukire bano be balondesa ababeera ku bitundu ababeera mu bantu bano aba bulijjo kati bo bwe bajja ne balondesa abantu nga bwe balondesa jjukira abantu baba ne iga ey'omuntu oyo okuwangula kati omuntu we bw'atawangula oba ye bw'alowooza kano ka polling station kaalondeddeko n'alaba nti omuntu awangudde kuba jjukira ffenna abasinga oba abamu twabeeranga ku polling stations zaffe ne tulaba nga tuziwangudde naye n'otamanya nti polling station yo si ye overall si ye malayo byonna kati ye
bw'alaba nti polling station yagiwangudde ate najjawula nti oyo gwe yalonze polling station ye si yawangudde, balina ekintu kye batandika okudevelopinga mu mitima gyabwe nti oba oli awo bano ba PO balina engeri gye bataataaganyamu DRA forms zino oba gye bataataaganyamu results ezo. So kale nno bano ba presiding officers badde basabira gavumenti nti oba oli awo omulundi omulamu balowoozeeko mu ngeri ey'enjawulo, security mbawe security okuviira ddala wali eri bwe baba bahandinze oba bwe baba balese obululu olwo paka ewaka ewaabwe gye badde. Ate n'ensonga endala gy'ayogeddeko ebadde tettaanyiziddwa bulungi nti oba oli awo n'obudde buno bwetukakasa nti no bwe budde obw'okulonda budde bubeerenga ddala bubeere bweru kuba kati bw'aba nga muntu mufumbo oba mukyala mufumbo already yabadde akimanyi oba omwami ffenna tukimanyi nti akalulu kaggwa ssaawa 10 oba kale 11 bwe kiba kyeyongeddemu n'akitwala nti ekinene ennyo okavuga okukatwala gye kalina okugenda kayinza otuuka usanga 12 oba emu ekinene ennyo n'abala omwami nti ku ssaawa emu oba 2 akalulu kateeka okuba nga omukyala ateeka okuba nga akoze eki ng'akomyewo naye obudde bugenderera oba oli awo abaami nabo bafunamu engeri ez'enjawulo. So kale gwe mulamwa gwo ogubadde ogusinga okuba omukulu nti gavumenti mubeereko engeri gye mutereezaamu ensonga eyo ba PO bano mubatwale nti ddala bavunaanyizibwa nabo mubawe obukuumi. Waliwo ekirala kyatidde okwogerako naye nja kukiwa kuba yalaga nti mukana akalulu akaddako awo yali alina gy'ava nga bamaze okuwandinga buva obululu okudda mu kuwasanga ebbiina ly'abavubuka nti buno bwe buno obulondesa bwe buno obukyankalanya obululu bwaffe. Kale oba oli awo singa teyayambibwa bazira kisa abaali bayitawo yali asobola okugwa mu mbeera etali ntuufu. So ba PO bano oba abantu bonna ababeerawo awo nabo tubatwale naddala PO presiding officer tubatwale nti ddala babeera n'obuvunaanyizibwa oba oli awo tubawe security paka gye baba bakolaki gye baba bavudde. Kubanga ensonga y'emu n'ono omwana yali akola ku BVVK naye nina engeri gye twadde musinga ne lwakuba obudde tebuŋŋanyiza nabo abaana balina challenges ezimu nga za njawulo kyakalulu naddala ka president nti obuuma bwe bwakyankalana ne butakola ki abantu babizanga ku bo temutegeera mwaki bingi nnyo. Kale mu ngeri eyo gavumenti next time bwe mubanga mutegeeko obanga mulowooza ku bintu by'akalulu ba presiding officers bano eno mubeeko engeri gye mukola ki gye mubatunulamu kubanga era bwadde ayogera mu ntandikwa ye ng'akulaga nti abaana abamu baatya last minute kubajjukira ebbugumu lyali lingi nnyo mu kalulu ak'omulundi ogwo ako 2026 ebbugumu lyali lingi nnyo bigambo byali bingi okutiisibwa kwali kungi. Kati oba oli awo abaana bano baatunula nti ddala nze ngenda okuba PO byonna ebikyankalana kidda ku nze. Kale mbatunuliremuko mu ngeri ey'enjawulo oba oli awo mubawe ku bakuumi basobole nabo okukola kye bakola nga bakinyumirwamu kubanga mujjukire akalulu konna era katandika kukyankalanira ku station. Kale tujja kusukkawo nnyo awo mbadde balabi balungi mwebale nnyo okugoberera puroguramu eno ekyagindeeteseza nga bwe mbagambye nti mujjukire tubadde tutambula nnyo ne puroguramu zaffe emboozi z'amaka naye mubaddemu element eyo nti omuntu akomawo obudde bugenze omwami adde amusuubira ssaawa eziti oba oli awo ali nakyo ne kivaamu obutabanguko mu maka ate oluusi gavumenti ffe kye tutamanya tumanya kiri naye ate n'abaana bano ba presiding officers eno gye bali balina embeera endala gye bayitamu etabadde nnungi. Ku kamera mbaddeko n'entwata Titus ate nga ne Sonko Betty abaddewo eri Jacob Kabanda naye abadde mu studio kakasa nti buli kimu kitambula bulungi. Kale tusinkana omulundi omulala ate nga tubaleetedde ensonga ez'enjawulo tetuli bannabyabufuzi naye twagadde kuyitirayo buyitizi konna akatatambudde bulungi tusaba mutusonyiwe tusisinkane omulundi oguddako. Bye bye.